Mu Bwakabaka bwa Buganda gye bakungaanidde okuwa alipoota ku bituukiddwako mu mwaka oguyise 2022. Olukiiko lwa Buganda naffe ate ne tuleeta ebirowoozo mu bavubuka ate n'abavubuka ne babitwala wansi. Okwettanira enteekateeka za gavumenti ya Buganda n'eya wakati okusakira abantu ba Beene n'okubategekera emisomo egibakulaakulanya bwe bumu ku buweereza abavubuka bwe balina okutuukiriza ettendekero lya Kampala University mu kibiina kya Buganda Nkobazambogo likizza amalala ne ligobererwa Makerere mu buweereza. Ettendekero ery'okusatu Kyambogo University, ettendekero ery'okuna Mutesa Royal University, ttendekero ery'okutaano Nkumba University. Essaza Kyaddondo lye linywedde mugannaaga akendo mu buweereza bw'abavubuka. Kyaddondo yesinze omwaka guno ng'ebadde n'obubonero 8-1. Essaza ery'okubiri libadde lya Ssingo lirina obubonero 7-9. Essaza ery'okusatu libadde lye Mawogola. Ate Buddu n'ensibo ekkira abakulembeze b'abavubuka kino bakitadde ku bannaabwe abamu okuluubirira ebyenfuna okusinga obuweereza kw'ossa ebyobufuzi ebibasensedde ennyo. Abavubuka baffe ebyobufuzi abamu byaboonoona, ye balowooza nti gundi ajja kumpita mpeya 5-3 so ng'ate okuweereza Obwakabaka buweereza. Abavubuka mbalowooza waliwo abantu abali emmengo, waliwo abali emmengo abalina okuweereza Kabaka, emmengo yeggwe. Balina ekibuuzo kye baleeta nti nkola ebintu bino naye nfunira mu wa. Nolwekyo okwerowoozaako n'okwefaako bokka na bokka oluusi kye kireeta embeera eyo. Kati abavubuka bawera nti engabo baakugirumya mannyo omwaka guno okutuukiriza ebibasuubirwamu singa bongera okukwatirwako. Samali Kyesakye, NBS Amasengejje. Baba kulembeze baba namagoye mbale mbesa za kajegere oluvannyuma lw'abakozi aba Microfinance Support Center okuwamba omuchere gwabwe ngate babayambako buyambi okugusimba n'okugulabirira basobole okwejja mu bwavu. Omuchere gwaffe bannaayo batuyamba batuyambe n'omutima gumu sikutukozesanga okutwambukirako. Ekisooka abantu baffe tebagenda ku ssomero nnyo, so abasinga obungi bakola leja basobole okulaba nti obulamu bwabwe bugenda mu maaso. Kati Microfinance Support Center ne batusuubiza nga bagenda okutuyamba mu income generating, omuntu asobole okukola waka business akatono tusobole okukola ki okugenda mu maaso. Netuyita netukola agreement nga bakutandika ne district emu mu districts ezaffe omwenda. Kati districts omwenda tulina mu Sebei region netubeeramu ne Bugisu region. Kati nga bagamba bajja kutandika ne Bugisu region whereby basala kutandika ne Bulambuli district eyali esabye omuchere kubanga buli district yali esabye kyayo. Tubadde tulina okukola hand in hand aba microfinance nga batuteekamu essente naffe tubeerawo ne tumonitoringa kyekikola kiki ekigenda mu maaso. Naye ate twagenda otuuka awantu nga aba microfinance bagenda ku ground tuulya buwulizi lugambo nti baabaddeyo naye nga tetukola ki, nga tetufete tubaddeyo. Oba oluusi bwe babanga bazze ne bakkubira essimu ku short notice nti tukwetaaga mu kifo bwekiti mu ddakiika ng'abiri whereby nawe ng'omuntu oba teweetaise oba olina byobadde okola ebirala. Bwe twakituuse mu gundi y'okuharvestinga okukungula omuchere guno according to the agreement omuchere guno fa ababadde bali supposed okuguteleka ffe nga organization kubanga bataddemu essente kati ate how comes omuchere ate bano ne bagutwala kati ekitegeeza project si yaffe yaabwe. Zine batugamba just mubaddewo okubakwata ebifaananyi n'ebintu ebyala naye guno temugutwala, ne mbagamba ate tetugutwala gwani. Ebintu ebimu bali kutuyitako nga bikolebwa nga tetutegeera nti biri kugenda bitya. Atusubire ensonga zaabwe nate zinagonjoolwa abakulembeze. Tweyongeddeyo n'amasengejje mu buwangwa bw'abamasaba bangi ku mmwe mbe mumanyi ng'abagesu akalombolombo ak'okusala abaana balenzi embalo kakulu nnyo. Naye obadde okimanyi nti akalombolombo kan'abagesu bakakoppa ku bakalenji ku muliraano Kenya? Katubirabe. Buli ggwanga lirina obulombolombo ennono wamu n'enkola y'ebintu byalyo ebiryawula ku mawanga amalala. Mu bannaffe bano ab'amasaba akalombolombo ak'okusala embalo kabonero akalaga nti ddala omwana abadde omulenzi
kati asajja kudde. Moses Kutoi akulira ebyobuwangwa amune ndono mu Bugisu atubulidde nti okusala embalo mu Bugisu kwava mu ndagaano y'omukwano eyakolebwa wakati w'omukyala Nabalwa eyali omukalenjin okuva mu Kenya ne muzzukulu w'omuzzukulu w'abamasaba amanyiddwa nga Fuya emyaka 2 n'omusobi egiyise. Nabalwa said, you cannot enjoy anything on my body until you are circumcised. That was the first mumasaba to test imbalu. That is Fuya, son of Muhammad. Chokata ye Bernard Mujasi, eyaliko sentebe wa district ye Mbale, aline ndoze ya ukana kuya Kutoi. The spiritual conviction of Bamasaba is exactly the same as the spiritual conviction of the Jews. I believe we are more connected to South Africa and we should have been a branch of the Mufeken. Mchifo chino, katye wakolebwa emikolo gy'embalu ekye mutoto Fuya we bamukomolera. Era okuva ku olwo okukomolebwa kwafuuka bbanja eri buli mulenzi kasita abanga Mugisu. It is something that forms what we are. Bw'otunuulira engeri y'Abagisu gye bakolamu omukolo gw'embalu wamma gwe toyinza na kulowooza nti balina gye baakikoppa. Obukodi abantu bano bwe bateekamu omuli ennyimba, amazina, engoma n'ebirala mazima ddala kizibu okukumatiza nti tegusibuka waabwe. The art involved in it is what makes a difference. Amazina aga kadodi gegasinga okunyumira bonna abeetaba mu kalombolombo kano nga n'abalabi nabo tekabataliza. Kigambibwa nti akadodi katandika eyo mu myaka gy'enkaaga. It had nothing to do with the drums. The candidates would be prepared and then meet on an arena and start singing, they compose all the songs. Katinga wanonga mu center. Abantu bajja kubalabira abo babera mu kifo kimu nga abakuba amatali. Naye ffe natuleetawo nga masanyu kutambula ne tukyusaamu ebirobo. Okusinziira ku kibiina kino ekyekansa mu kukuba n'okuzina akadodi, eddoboozi lyako likolebwa engoma nnya nga buli emu erina erinnya okusinziira ku ddoboozi erigivaamu. Tugiyita engoma ennene, ne tuzzaako engoma eddako ey'okubiri ey'emikono gye tuyita mu Lugiso eta etabula, ne tuddako engoma endala eddako gye tuyita simita, mu Luganda bagiyita tubutu. Oludda lweno luvuga kirala ne lweno luvuga kirala, kati we zivuga bwe zityo ntiyoka ne tutabula amaloboozi gano ne tugatta. Bano okumanya balina obumanyirivu mu kukuba akadodi bakwogeza n'okukwogeza era bagamba nti ak'embalu kaawukana ne kukakubwa ku mikolo emirala gamba ng'embaga. Yeza kuzetiikula, yeza kuze, kale bagenda kusala aliwo gy'olaba nti eri kuvuga gati baakasigwa ati pale. Okugeza singa omusinde ng'ono ye mulenzi aba ategekeddwa okusalibwa embalu ati akambe engoma ezibadde zivuga zisirikirawo ne zitaddamu kuvuga. We mugizaayo waka agwamaliba mugajjako, ezo engoma ziba zifudde. Embalu esalibwa buli mwaka ogutali gwa nsuusuuba era ebikumi n'ebikumi by'Abagisu n'abatali bikuŋŋaanira wano e Mutoto ku mukolo omukulu okugitongoza. Waliwo abalina endowooza nti embalu singa etegekebwa bulungi esobolera ddala okufuuka eky'obulambuzi olw'aba amasaba ne bafuna ensimbi empya n'enkadde mu balambuzi buli mwaka. Ng'oggyeeko Abagisu, amawanga amalala mu Uganda okuli abasebbeyi, Abamba n'Abakonzo nabo batuukiriza akalombolombo ke kamu nga bakayita mannya malala mu nnimi zaabwe. Byonna mu NBS amasengejje mu bisanga. Bwe tweyongerayo poliisi mu disitulikiti y'e Rubanda eriko abantu bana beegombyemu obuwala oluvannyuma lw'abatuuze bannaabwe okubalumiriza okubalungira obutwa mu mmere gye baalidde mu lumbe lw'amutuuze munnaabwe.
Abobuyinza abakulembeddwa omubaka wa president e Rubanda Lilian Duteraho tushemereirwe ne polisi ye Rubanda basose kutuuza lukungana ku kereziya y'ekitahulira okukakanya abatuuza ababadde beesomye okumiza bannaabwe omusu nga babalumiriza okutabula obutwa mu mmere eyagabuddwa abakungu baze kulumbirwa Selina Katulo ku kyalo kitahulira ennaku entono eziyise. Waza kureba nkechinya kitechi ro mu byokurya nebasa kubenshobe yo mutechi butabire butakwija kushika eryo ni rwaro ni report iri kugerarita ni yo rukwa mbeno muri ebyo ni nsho message oburofa. Abatuuze bategeezezza nti olwakomba ku mmere oluvannyuma lw'okuziika Selina embuto zaatandikirawo okubaluma nga bwe batuuyana ssaako n'okusesema era nga n'abangi baddusiddwa mu ddwaliro nga biwala ttaka gye baakizuulira nti baali balidde obutwa. Essaawa ziba watuheere twabategeeza biiza twaziika omuntu kabuliizo hati kutwahereze emmere yabeera kyasigeere batekusoba baragira ki baragaburira abantu aba batakafunguire. Aho naho natwe twezire nk'abebembezi n'abamaramizo twafungura amerejo yaha muhero afterwards naurande kwejuna naza mu toilet two times rafule kashamwenda ndi mu business ngwenda turabantu bije buragira ngo eshabantu bagiye kuko mbona babe bari gushasha ndo kitabwaye yarugaye n'umwari gwa yeyongera ati bije none nashaka kubashanga clinic kuko nari si ibirenge ndi kushasha mere nayo kunajija nagwara nyo n'umukazi twaza mu baro twagira ki batu mu bazi baturagura twakira. Abatuuze era balumiriza nti baalaba Regina Olishaba, Glory Kyolimpa, Juliet Kyomukama ne Hodira Mulami abatuuze b'e Kashasha mu Rubanda nga beetala mu Kiyungu so nga tebaali bafumbi ekiwaliriza omubaka wa pulezidenti okubabuuza akana n'akataano. Niyo baterire mu butwa iwe n'obirebo nyowe ekyatumire naazayo nanga nayiti ni mu kushinze wanjye nayikaho nakwatiye jirikani nabaletera minzi namara nagumaho twateka inateka ge adeka babaragira ngo ariho aharimu ba scovi ngeno aba bari mu nju ngu nimube mba bumustami niwe muratukorera ki ebimuri rya kese. Oluvannyuma abaana bano bakwatiddwa ne batwalibwa ku polisi ye Rubanda bongera okunoonyerezebwako. Hakim Wampamba, Lukia Nantaba, NBS Amasengeje. Mu kibuga ekyenjeru mu disitulikiti ya Buikwe basobola kutebuuke oluvannyuma lw'omugagga okusala ekyapa ku kyalo kyabwe. Mu lukungaana lw'ekyalo Kikondo olutudde olwaleero abatuuze abasoba mu 2,000 balajanidde gavumenti n'abakulembeze mu disitulikiti y'e Buikwe babataase ku mugagga agambibwa okusaza ekyapa ku ttaka kwe batudde mu mwaka gwa 2020. Kino eri 45 ne wabaawo kino 44 ne wabaawo n'ekyapa kino 46. Olw'obukulu bw'ensonga eno abakulembeze b'ekitundu nga bakulembeddwamu ssentebe wa disitulikiti y'e Buikwe Jimmy Kanabi n'omubaka wa palamenti ow'ekibuga Njeru Jimmy Lwanga batuuzizza olukiiko ku kyalo kino okusala entotto ku ngeri gye banaagonjolamu ekizibu kino. Wano abatuuze babuulidde abakulembeze nga bali abeeraliikirivu ennyo olw'ensimbi ezibasabibwa ku disitulikiti nga bagenze okufuna ebyapa ezisukka obukadde obubiri. Abatuuze bagezezzaako nnyo okusaba ebyapa naye obukaluubirivu obusangiddwa sente ku division zisabibwa nyingi. Abakakiiko abatwala ebyettaka bafune omusaala gwe babawa kuba omuntu nga takolera musaala ng'akola omulimu gwa nakyewa bagenda kusigala nga batuba emirembe n'emirembe n'okutuula ku bintu byaffe. Rashid Moses Buyondo agamba nti ava mu State House mbuye baasindikibwa kuva State House okugoba abantu ku kyalo kino. Buyondo gwe tutalabangako era gwe tutawulirangako nga batugamba nti yagiraki alinaku n'ekyapa abaffe yali muliraanwa waani oba yagula kwani atuwa amannya g'abantu abo yagulako ekibanja. Mu lukiiko luno abakulembeze batadde akulira akakiiko k'ettaka ennyenga okoti wiriba ku nninga okunnyonnyola ku muwendo gw'ensimbi ze basaba abaagala ebyapa. Fegatibwa okusinkana nga tusayininga gwe n'ogamba nti mbawaddeyo amazzi munywe ng'ogyokubira enduru mu pabuliki mu nabawadde amazzi ekyo kikola ngo
ojeke mitwala bire gentambule batusa ku kibanja agamba wali wa kasimo ayagale chapa kali no kubawa ngaba akachiko ngakano kasinzira ku bunene bwe kibanja nobo zitobwoyo asabe chapa sente bwa district gimeka na byasubiza abatuze nge chapa kye chimpatire chatekwa ku kyalo we kigendo okusazibwamu zino plots zonna esatu azisazim abantu bakufiba soroko lache okusaba Omubaka Jimmy Rwanga asabye abantu babulijjo okulwana okufuna ebyapa ku ttaka okusinga okwesigenda gaano. Muleke kuba bamativu nga muli ku mataka nga muli na ndagaano. Twetanire nnyo okufuna obwannannyini kuki? Ku ttaka. Mu mateeka ebyo ebyabanzaalira wano bakadde bange babaziika wano tebikufuula nnannyini ttaka. Hakim Kanyere, NBS Amasengejje. Work, work, work. Work's over. Busy Bite, get down to snack business. When snacking is under attack, we'll be there to fight back. You built a great business.